Ndoza muwudde enjiri gye tubuulira. Bw'abanga abantu batandise okwagala okukyuka, kiba kirungi nnyo bw'abanga banaakola amazima, kubanga ekyo kife kye tusabira, ekyo kye twagala, kuba ffe tetuli nnyo bannabyabufuzi nti tukyawa ono, tukyawa oli. Era nze siyinza kukyawa President Museveni, aa, siyinza kukyawa Bobi Wine, aa, mba mbakyayira ki? Tuba nkyawe Besigye oba nkyawaani? Nedda, mmulaga nsobi zaakoze, namwe buli anjiri yakwenenya nakukola byetaagisa oba okukozesa obuyinza obwetaagisa, kubanga nabwo mbulina. Kuba ali omuntu omu yali yeebuuza nti Yesu Muwanguzi yafuuka Katonda. Nedda, nina obuyinza, nja bukulaga bwe nkozesa ng'omuntu yenna alina ofiisi ye. Nga pulezidenti bwalina obuyinza busayininga ku ssemateeka, nange ng'omuweereza nina obuyinza bwange bwe nkozesa mu bwakabaka bwa Katonda. Tekitegeeza nti pulezidenti bw'asayininga ku mateeka aba afuuse Katonda oba yakulembera eggwanga oba afuuse Yesu, aa, naye aba akola ng'omuweereza wa Katonda. Tekitegeeza nange bwe mbulira enjiri y'amazima era ne mbategeeza ebyetaagisa oba n'embooko ne njijjayo kuba kyampeebwa, ninga nti awo Muwanguzi yafuuka Katonda. Ebyo byonna abadde abirowooza mbikusangulamu. Beenenye, musajja ggwe, mwami ggwe, mukyala ggwe, ow'ekitiibwa ggwe, weenenye endowooza eyo ebadde etali ya bwakatonda, etali ntuufu. Nsooke nsaba essaala. Katonda nge, nsaba essaala, pulezidenti wabanga yeenenyeza lwa mazima ne mukyala we, bawe amaanyi n'obuvumu obugenda okuzzaayo buli kimu n'okutereeza buli kimu n'okukwatako abo bonna ababirina okubizzaayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, n'amaka ago gatandikeko bupya n'obulamu bwabwe okutuusa lwanaava mu nsi eno, kubanga omuntu bw'akula alina okuvaawo. Ng'eggwanga literedde, tufunye n'omukulembeze omulala ng'ajjidde mu makubo amatuufu, nga tewali kusika muguwa, tewali kubba bululu, tewali kuttiŋŋana, tewali kuba babibiina birala, ebyo byonna bye musabidde. Naye bw'aba nga alimba ate nga yawandiise ekiwandiiko n'avaayo mu ggwanga, ekisaawe ekyo kyasabiramu, kye basabiddemu ne bafukamira n'abasirikale baabamu, kuba wadde ye teyafukamidde, nakifukako amafuta, wadde atakimanyi, naye amafuta wagaŋŋamba, waliwo ebigambo biwaŋŋamba. Kati nangirira omukono gwa Katonda gumulumbe bw'aba nga alimba okutuusa lwanakkakkana wansi, naye bw'aba ayogedde mazima, abeere n'omukisa n'amaka ge mu linnya erya Yesu.